Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater, purity, nothing less. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli sirya sinywa nze sebaka nyabo. Kirikayo mubulango webali kubeera nga okyali mukulaba Delta TV. Tukole nga bwe nagambye, tuli wano eno ku Malakai Ecolodge, wosobola okubeera ng'ojja nowumulirako, n'olya ku kyennyanja, n'olya ku chips n'enkoko, n'okolerawo honeymoon oba ne reception y'embaga. Naye nga njagala okutegeeza emikolo gyaffe giri guli ogusoose twaguzzeemu, nagwo tugenda kubeera nga tuguddamu olw'ensonga nti nno olw'ekyuma ky'omudaaki emikolo gyaffe gino gyavaako, naye nga wiiki ejja tujja kubeerera nga tukolaga mipya. Malakai Ecolodge wano ekitende obeera ojja olaba ekiriri. Welcome to Malakai Ecolodge. Maama nga bwagonza. Bwe tutyo tukyagenda maaso ne City Bridals, era nga City Bridals ali wali eri Kamukamu Plaza, Clinton Road, edduka namba GF34. Opangisayo gawuni emu nakwerako dresses zabwerere. Ate Sharitas ya clinic yo weeri okubeera nga ate kusomesa ebyenviiri n'okukola ku bagole, era n'omukyalo ono fe abamukozeeko, omukyala Rachel Buwembo n'omwami we, n'omwami we Buwembo, babeera Netherlands, naye ng'okwanjula kwabwe bakukoledde wali eri emasanafu. Kale nomunaye nkugamba tugenda gendayo ffenna tulabe okwanjula kwabwe nga bwe kwali okulungi. Ebintu ebisinga bava nabyo e Netherlands, era omukwano guyiikanga mazzi n'ebyana byabwe birungi. Ebyana byabwe byabagazisa, byabagamba bibebi byabwe, byabagamba nti nno beekuume mu lulimi olwo oluddaaki. Okiraba teera kubeera nti no bw'oba oyagala omukolo gwo gunyume, olina kubeera ng'oteekako amazzi agalaga nti omukolo gwo gutambula n'omulembe, ge mazzi ga Hill Water. Hill Water akacupa kalungi, amazzi malungi, ng'owa bizinesi ogeetaaga kubanga bw'ogasobola abantu ge banywa, nolwekyo ojja kubeera ng'ofunako kingi. Ate gwe ow'omukolo okimanyi ge galaga value, naawe omuntu ogeetaaga kubanga ganyiriza. Hill Water nganyiriza. Engatto nzijja Wakato Sales Center, ng'era bw'oziraba ali wali eriko nana, kumpi ne Nana, naye ng'ali Capital Center Arcade. Katugende emasanafu tulabe omukolo gwa Rachel n'omwami Bwembo. Tova ku Delta TV, tukole program okwanjula n'embaga. Nkyali wano eno ku Malakai Ecolodge ekitende. Mpadde nnyo essanyu, ompeesezza ekitiibwa mu bantu enkumu bonna. Mukwano, tuli wano masanafu nga tutandise n'engoye ne makeup ebigenda okukola ku mugole omukyala Rachel Tebalowooza, abeera e Netherlands, era nga Sharitas ya clinic gye yapangisiza okubeerawo ng'emukolako olunaku lwonna. Kwe kusalawo tube ffembi, abalala nabalekawo nga ndabye gwe, nakulabamu eddembe lingi bwentyo nesalawo tweyanjule, nfuuka omukuumi wo, kimanye nti nange nakusiima. Kwe kusalawo tube ffembi, abalala nabalekawo nga ndabye gwe. Abasawo betegese bulungi nnyo era bagenda kugema bako okusobola okubawula ku bantu ba bulijjo. Baby, nange bwenkuwa nga kyoyoyanze kyekuwa, baby bambi tondeka. Omuvubuka omutambuze. Yampa ssebo taata omulungi. Gwejjuuyo. Kitange nga be baffe bannantalabika Abako nabo bazze beetegese nga bazze n'ekita ekiggula luggi, kuba gwe mutendera ogusooka taata gw'abeera asaba. Mukiibye kiibye mpola mpola. Ye taata. Mu ngalo zino ezacwaffe eno zetukuba. Era naffe abazze katuzongerezeeko nti cwa. Cwa cwa. Cwa. Bassebo ne banyabo, wano Buganda tobuuza mukolo kwogenda, wabula olabya kubikolwa nomanya nti guno mukolo gwaki. Ku nteekateeka eyo togaana kubuuza nti ate bagenda kukola ki? Mukole parking, namutumuwe parking, mukole parking, owomukwano mumuwe parking, karakoze karakoze owomukwano, love njagala nkuwe. Bayingidde batandikiddewo n'ekitiibwa kya Buganda okwongera okulaga nti omukolo guli mu buwangwa era mu Buganda. Twesiimye nnyo, twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava dda. yaffe tukikuumenga. Abasawo bakobezaawo ripooti okulaga ki kye basanze mu bako, oluvannyuma okubuuza ne kutandika. Era dde nnyo bannyabo. Amakubo tugayiseemu bulungi bannyabo ne bannyabo. Sebo taata kkiriza muto wange ono kabakwateko mu ngalo. Omanyi taata obutasiima twabulekera bbanka ogiwa obukadde 4000 omusajja n'awandiika 400 million shillings only, taligamba nti a lot. Ayogedde ensonga. Mwebale basinza abakubye engalo. Engalo ez'abaana bange. Kale bassebo. Era dde nnyo bassebo. Bulungi bassebo. Amakubo tugayiseemu. Sebo taata kkiriza abaana bo bano kambeebaze beebaze olw'okutwaniriza mu mbuga eno. Naye nkukakasa ye taata abaana mbalina. Mukulu njagala obeere mugumu. Mutwalukalidde. Mukulu beera mumalirivu. Banga omukatuliki ava ewa faatha okwejjusa. Akola atya? Aba alina kabiiki ne bw'omukuba essasi agenda mu ggulu. Mazima. Mugambe nditeekamu ndikube. Bizibu taata. Abaana bange bakayimba. Ye taata. Ate baddeyo. Lusumulule. Kale bamulamu. Makubo tugayiseemu. Era dde nnyo bamulamu. Teppaawo we twabadde. Sebo taata kabeebaza ate taata nze kyendabye bino biwedde. Omanyi oluggya lwonna lw'ojjamu n'osangamu omuntu gw'omanyi. Mwe mukube engalo guno omukolo guwedde. Omanyirawo omukolo guwedde. Mulimu gw'omanyi? Mulimu Ogi wange mu bana abaana bo. Wuuyo. Nsanyusa okulaba Ogi. Ate akyalina kasimayiro ng'akeddo ndabya nnyo Metro. Wamma. Sebo taata kkiriza. Gye wali. Ne bw'olaba mbigaba nga sifaayo. Binyuma nnyo okugaba nga si gwe wabiguze. Mazima. Ate oba obigaba nga eyabiguze ali eri yeeraliikirira. Abibaza mutwe ati. Agala tebigwawo nga waliwo atafunye. Ye taata. Nti bw'aba Kama juisi kama sukari, woman you sweet like honey, baby. Kale bannyabo. Era dde bannyabo. Amakubo tugayiseemu. Mwebale kutwaniriza. Oba olaba era N'ekikapu naye akikwata nga Chuck Norris. Sikulimba taata. Naye oba nina muwombeefu alinga nga eyaliko ba mu bufaaza. Ekyamazima taata oteebye. Oyo. Yali mu seminary. Yali alwanirira busakrisitiya. Kano n'atasiima. Manyi bagamba busosolodoti Katonda yalonda. Bizibu. Teyamulonda. Mukama teyasiima. Nsonga ki? Naye ebibalemya buli omu abimanyi. Nabo bajje mu ddiiro. Balindemu. Kale taata. Obaloli lwe nakusanga nga tuli mu dance. Enkusaba tuzineko naawe omunyigo squeeze. Akuba kyengamba, olabika nga takyenga. Bano bali bangu kumujje kuwere. Mukuweze mukuweze. N'okubuuka kubuukamu. Wulira engalo eziva eno. Okubalaba bannyabo. Kuliko amakubo bassebo. Makubo tugayiseemu. Kuliko amakubo bannyabo. Era dde bassebo. Era dde bassebo. Era dde bannyabo. Ate taata nange kkiriza. Nze sirina kyakukola okuggyako okubeebaza. Kambeebaze. Ogenda beebaza? Ngenda kubeebaza. Naye nkulayirira. Ye taata. Nkyalina abaana. Mukulu ba mugumu. Tekiriiko nnyo buzibu. Kubanga wama kiriko obuzibu. Kati bw'otuuka eri mu nju, anti dadi mmuwulidde. Agambye akyalina ki? Akyalina ki? Kakati mwe bwe mutuuka mu nju, ebyo bye tubawadde temulwawo mubikwase lumu abajje. Nkusabe namba y'amazima bwe nondaga ayinzala wanene ekifune namba enamba ndikuyuma. Bagadde. Eh? Weebale nnyo. Abaffe. Weebale wanyemmanga. Bannange. Balaba bassebo. Kale bassebo. Tuzo balaba bannyabo. Mukuliko amakubo. Makubo tugayiseemu. Era dde bassebo. Era dde nnyo bakulu. Era dde bannyabo. Muliyo mutya muno. Bulungi bakulu. Musiibye mutya bakulu. Waliwo omulenzi gw'okulemberamu n'akusobera. Atya? Omugambo munnange tegeka ebirabo. Tegeka ebirabo. Agamba. Agamba mwogezi weeyiye n'ombuuza neeyiye nga tewabiguze. Mazima. Naye katumuwe engalo ono gwe tukulembeddemu taata. Weewaawo. Mutabani wange ali mu byuma noonya akadigida. Ssebo taata kkiriza. Otyo. Nze okujja muno omumwo. Omuno omwange? Mukulu nina eyandagirira. Ani oyo? Ali mu bana ababo. Abange? Y'omu ku abo abakukomba enziro ku mugongo. Mpulira. Akaseera kabeera kakazigizigi nga abaana baweddeyo, anti omwogezi ku ludda lw'omwami aba alina okukozesa obukodyo bwonna okulaba nga ssenga aleetebwa. Ssebo kitange. Otegeeza ki? Senga nnaabanjula. Otyo. Senga nnaabanguya. Senga nnaabagabula. Mpulira. Ssebo kitange oyo yantegeeza nti yabeerako ku kyalo ky'abazaala mu Kyaggwe. N'avaayo n'abeerako ekyabakuza mu Buddu. Mpulira. Yabeerako ekyabadaaza mu Busambala. Otyo. Naye yonna yasengukayo. N'adda wa? Yajja wano mu kibuga ekikulu. Kiriwa? Kino Kampala. Site. Ali mu ggombolola y'e Makindye. Nyowe wonna. Ali Madirisa zone. Ssebo taata oyo nga tannaba kujja. Iye. Okutuula kantuule. Otudde. Sijja kuva wano. Liri lwaki onswazanga? Ate muki naawe? Lwaki weekaza? Omwana teyakuweereza ebbaluwa? Ebbaluwa nze nasoma wandabako nga nsoma. Mbadde ngamba nali nga nderamu. Yeekaza akaza. Kati laba bw'ofaanana. Nze mbadde nzize kulaba nva mu nnimiro zange nze siraba. Ondabako ki naawe nga tulina abagenyi? Abagenyi batya naawe? Beeramu. Ah, ah, nga ki kyembeeramu ekyo? Nze takulikwasa n'okusuubuza. Kati laba bw'ofaanana. Wati wafaanana nifaananya ava mu nnimiro aba afaanana atya? Obutafu naawe bwakufuukira. Kati nkole ki? Ish, ogenda naawe n'osuubuza. Oyinza okujja bw'otyo mu bantu. Kati nandizidde ebisolo kati Munayombedda musooke mwanirize ku bagenyi baffe banaabasunga. Oyo ayaniriza ani bw'afaanana? Lwaki? Owaayi leka njanirize abagenyi. Maria Rosa. Bannange maama. Bulungi. Kiki ekyo? Tusanyuse okubalaba bannyabo. Era dde bannyabo. Eh, botini. Ah, nyulimu naye lwaki onswazaani naye awe newunyiza bayibuli era nkyagisoma nnyo ngikenkuke ffenna bwe tubeera nga tuli mu kifaananyi kya mukama nga ne maama kino ono ali mu kifaananyi kya mukama mukama mubi. Mwanyinaze omulungi, nsanyuse nnyo okukulaba. Muli mutya eyo? Eh, bali batya banno? Bola abagenyi bazze wano. Senga yasengeka ensonga mu mikolo egy'okwanjula. Bwatyo senga yatuuse era n'atulaga omwana amanyi omulenzi. Ebyebuddu yakunyumiza n'ebyomukabbuli agamba bamanyi nti mwe musinga obamanyi kituufu. Omwanyinaze abo bamanyiko. Wulira engalo eno n'akalulu. Waffe nyininyini studios gokubamu. Abewange atakuba mu ngalo Katonda akulaba. Nyigira sikyalo musawo munonyeze nga nusayo nabana abalungi. Akalulu kaliwaawo. Mr. Handsome, omwami wange. No, no, Mr. Handsome, Mr. Handsome, Mr. Handsome, omwami wange. Mwanyinaze abesaaka awo kakwase senga mukulu. Mwanyinaze aleeta ensenga mukulu. Senga bwamuleeta eno mu ntebe. Mutwale mu ntebe ye okole enteekateeka y'okukolako emikolo. Alina emikolo gikuteekateeka. Ate omwana anyiridde ebisaaniiko. Bataata, bamaama, Wangi. Bakojja, Webali. abooluganda, ab'emikwano, Bonna. Ono ye mwami waffe gwe tulonze Otyo. ne ssenga mukulu ono Otyo. ku lwa muwala wange Rachel Tebalowooza. Sebo taata, omulenzi ono Buwembo Julius Caesar. Otyo. Azaalibwa mukulu munnammwe, mukadde waffe taata mwami Kisimbira Buwembo Kyataaba. Sebo taata, kkiriza nkutegeeze nti omwana omulenzi ono muzzukulu wa jjajjaffe Erinaani Kasujja agalamidde ekiboga mu Ssingo. Kitange ffe boolaba tweddirangeye akabbiro ku nguvu musaakanye ab'engeyaawo. Manyi nze ndi mukristaayo, kati mu kanisa zaffe ez'abaprotesitanti abawule batera okutuwa omukisa ffe abakristaayo okusoma ebitundu. Lumu mbeera mu kanisa eyo ewaffe ekiteete Kiboga, nga reverend agenda agamba Luka essula bweti olunyiriri bwe luti alabyewo somawo. Omwami yali atudde mu maaso wano n'alyoka asoma ebirala. Atya? Kyawe Yesu n'ajja n'ente n'abasamba nga beebase. Omwawule tuula omulala. Omanyi mu kanisa tebakugaa nti byosomye bifu. Kasita owulira tuula omulala ng'omanyi ebyange bibadde bifu. Kati omulala n'asoma ebituufu nti awo Yesu n'ajja nate n'abasanga nga beebase. Byeyali awoza ali n'abasamba. N'abasamba n'ajja n'ente. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater, purity, nothing less.